Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala nkusindika ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu bajjajjaffe mbw amayembe amazadde era amalungi. Jjukira mu butonzi butuddemu amayengo ga mulundi gumu. Mu Runyaanyimbe mu baasoma kye muyita atomic structure. Amayengo gano ge gakola obutonzi bwonna. Mu Luzungu kye muyita the smallest unit of matter. Ekitegeeza nti nno buli kintu kyonna kiriko sayidi emu ne sayidi endala. So kino mulina okukitegeera ng'oli mu ssomero okuyaayaanaako bakama baffe gy'oyagala okubeera nga ovugirwa nabo gye bakuvugira. Oyagala ekizikiza nabo bakuvugira mu kizikiza, oyagala ekitangaala nabo bakuvugira mu kitangaala, kubanga kubeera kusalawo okwo. Oba kitegeera? Weewaawo. Ekirala kye njagala okubeera nga njogerako y'ensonga ey'olumbe. Abaagalwa Abaganda tuseseetuse nnyo, naddala baganda baffe mmwe abasumika baganda baffe. Emabega awo nayogerakoko ku nsonga ey'amafuvu, okubeera nga mukoowoola omuzimu gw'omuntu oyo ataaleka ddaame n'asobola okubeera ng'ababuulira musika we y'ani, nga mukutte emmwanyi omwenda buli mwana we, nga muggyeyo amafuvu. Era awo we mubeera musibidde amafuvu we wabeera omuzimu oba amaanyi g'emuzimu. Olunaku gwe asumika abazzukulu bo, jjukira okusumika kuyina kubeera kwa kika, si wa kika kirala. Naye awo nga musumuludde amafuvu, w'oyina okusiba ekifundikwa. Naye nazze kuno musibira ebifundikwa wabweru mu tenti, amaanyi g'omuzimu ne mugaleka munda, ekitegeeza nti mubeera na empty. Jjukira amaka ge makka g'emyoyo. Akasolya ako akalasa enju y'omuzimu ogwo gw'oba oyina okubeera nga otaapingamu okufuna amaanyi g'omuzimu ogwo. Ekitegeeza nti ebifundikwa bye bimufundikirwa mu bidaala tebiyina mulamwa, tebiyina mulamwa wadde. Kye kiseera tuddeyo ku nnono yaffe Abaganda. Omukolo omutuufu era omukulu ogw'ekifundikwa guyina kukolebwa munda awo abamulekwa we beetooloolera ne basumulula amafuvu ne basobola okubeera nga bakola ki? Nga amaanyi g'omuzimu gatudde ku kasolya n'okwetooloola amafuvu abaana be, then awo wakkira omusumisi w'oyina okusumukira omusika addidde mu bigere omugenzi. Jjukira tetufa. Tolowooza nti nno w'ova mubiri obeera omaze, naye mu nsi ey'obuliwo wabeera bayagala bakole kye tuyita okusikiza kw'amaanyi oba okw'ebyo byazze akola mu bulamu obwo obw'ennyama. Mu ngeri eno mu buwombeefu, ke kaseera mwenna abaagalwa abasumisi b'ebika muzzeewo enkola entuufu, tuleme kubeera na byoya bya nswa nti bifundikwa. Ebifundikwa muyina bikolera we basumulira amafuvu. Awo omusumisi n'alangirira era n'akola omukolo gwe kye bayita ekifundikwa ekituufu, then n'ajja buzzi kubalaga oyo ateereddwako mu nju. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna ab'emikwano, tubaagala nnyo nnyini ddala. Abaagalwa, mukkakkane, musse ekikkoowe, mufune okutegeera n'okumanya nti temulamulwa nedda, era tewaliiwo muntu yenna abapimaapima oba kitonde kyonna kibapimaapima nedda. Tewaliiwo ali mu ggulu buli kiseera aliwo okukuuma makisi zammwe ku biki bye mukoze, ebyo ebitudde mu kwagala oba ebitatudde mu kwagala mu nnaku zammwe nedda. Tewaliiwo ali mu ggulu abalowoozaako mu ngeri ey'obeettimaya nedda, nga tofudde ku kiki ky'okoze ne ky'otakoze, kiki ky'oyogedde ky'olowoozezza ne ky'otalowoozezza. Tubaagala mu ngeri etaliiko kakwakulizo, kubanga kye kikula kyaffe okwagala. Abagalwa, buli kiseera tusigala eri ekikula kyaffe eky'obutonzi. Ekintu kyonna ekiri wansi w'empulira eyo etali nnungi si kyaffe. Ffe tusalawo okubeera nga tuwulira bulungi. Tuyagala ku lw'okubeera nti tuli kwagala, era nga empulira eyo yeekulembeza enzikiriza y'ekikula kyaffe. Abagalwa, tukimanyi nti bangi bazze babagereesa nga babawa entegeera ez'enjawulo mu ngeri gye mulina okubeera nga mweramula. Muzze musomesebwa ngeri ki gye mulina okubeera nga mweyisaamu, na nzikiriza ki ze mulina okubeera nga mufuna okubeera nga mwagalwa, n'ezo ze mutalina kubeera nga mugoberera. Bangi ku mmwe muyisiddwamu amaaso, bangi ku mmwe mujeregeddwa, bangi ku mmwe munyinyiddwa ku nfeete okubeera nga temufaanagana na balala. Oba mukitegeera? Naye abaagalwa, buli kiseera muyina obusobozi okubeera nga mwe mukoowoola n'okweddiza amayengo gammwe ag'obwebange. Omwagalwa, buli kiseera osobola okusalawo okwekkiriza nga bw'oli, kubanga bwe butonzi. Obutonzi kwagala, era ng'akwagala nga bw'oli, era mu ngeri eno naawe osobola okwekkiriza nga bw'oli. Mugezeeko okulaba nga mutunuulira abaana abato. Tebasaba kisonyiwo ku ngeri yonna gye balaba nti nno y'amazima eri bo nedda, nga newankubadde mubatendeka okusobola okubeera nga bagoberera amazima gammwe, naye kiviira ddala mu nsibiko ey'obutonzi okubeera nga bekkiriza nga we bali. Mu ngeri eyo naawe musobola okukola ekintu kye kimu, musobola okwekkiriza nga we muli buli kadde. Waliwo ensonga lwaki Katonda yawa erinnya Musa oba Abaganda gwe muyita Mayanja nti nze ekyo kyendi. Omwagalwa ye ggwe ekyo ky'oli, ekyo kimala. Eggulu terikulamula, tewaliwo nsonga lwaki obeera weeramula. Naye kubanga ebyo mize gyammwe emikadde egitazimba. Abagalwa, kano ke byebiro ku Ssengendo na Ttimba okusobola okubeera nga mutandika okufuna endaba ez'enjawulo. Ofune okutegeera n'okumanya nti ebyo bye bakugamba nti toyagalwa tebisaanidde era tebiriyo. Eri abo abakugamba nti tebasaanidde tobafaako, tetutegeeza nti nno waliwo emyoyo egimu egisasaanidde, nedda. N'ebiseera ebimu bakuyamba okubeera nga bakukuza mu ngeri eno osobole okubeera nga obaagala nnyo. Mu ngeri eno bayina engeri gye balabamu nga balowooza nti enneeyisaayo oba ebyo byonna by'obeera osazeewo okubeera ng'olondawo tebisaanidde kubeera ng'obirondawo ng'oli ku lugendo lwo ku Ssengendo na Ttimba. Omwagalwa, tewaliiwo akuwanga okuggyako ggwe. Tukiddamu, tewaliiwo akuwanga okuggyako ggwe. Oba kitegeera, tewaliiwo asobola kukkiriza kiki kituufu eri ggwe. Tewaliiwo ayina kubeera nga alonda obulamu bw'olina okubeera nga obongamu obulamu bwo n'ekkubo ly'olina okubeera ng'otambuliramu, nedda okuggyako ggwe. Ye mmwe muli mitambo bw'obulamu bwammwe. Ke kadde ak'okulekeraawo okubeera nga muyagala okusanyusa abalala, naye musobole okubeera nga musanyusa obutukuvu obubatuddemu. Mu ngeri eno mujja kuzuula nti mu kubeera nga mwagala okusanyusa abalala, abo abayagala okubeera nga mubasanyusa kibaleetera embeera etali bumu wamu n'obutukuvu bwammwe. Naye w'osalawo ne weesanyusa, obeera nga weebonga bumu wamu n'amayengo ag'obutuukuvu ag'obutonzi. Mu nkola eno wandifiirwa abantu abamu b'emikwano egimu, kiri okke omwagalwa. Abamu ku bo bajja kubeera nga tebakutegeera. Abamu ku bo bajja kubeera nga bakwetaaga. Abamu ku bo bajja kubeera nga balaba teweetaagisibwa eri olugendo lwabwe kubanga tokyabaweereza. Leka bagende, muleke bagende. Waliwo okwebonga kw'obutonzi mu bulamu bw'okukkiriza ebintu bibeere nga we biri. We wekkiriza obeera ekyo ky'oli mu butonzi, obeera oluŋŋamizibwa amayengo kwa ag'okwagala ago g'oli nga ye mwoyo wakutuddemu. Omwagalwa, tobeerangawo kubeera ng'osanyusa balala, nedda. Tobeerangawo kubeera nga obeerawo kubeera nga owa ssanyu abalala. Mu mazima si mulimu gwo kubeera nga osanyusa abalala mu ngeri yonna. Mu ngeri eno weewe eddembe okubeera ggwe mu bulamu bw'oyitamu. Mu ngeri eno ojja kusanga eddembe, kubanga tewaliwo kisinga kubeera nga kisanyusa n'okutuukiriza obulamu bwo okubeera nga osigala mu mazima g'omwoyo wo, nga teweetaaga kubeera ng'olwamulwa Teweetaaga kubeera nga ogoberera balala n'okusanyusa abalala, oba n'okubeera nga olwanirira obusika bwo. Nedda. Buli w'onakkiriza okubeera nga owanika eri obutukuvu bwo, eri ebyo byonna ebikusanyusa, n'oleka abalala nabo babeere n'ebyabwe ebibasanyusa, ojja kwezuula nti ojja kubeera nga olinnya mu mayengo ag'ebyo ebikusanyusa buli kyadde. Mu bbanga eryo kijja kukuyamba okusobola okubeera nga obonga mu mayengo ag'obutonzi, era n'obeera ng'otambulira bumu wamu n'amayengo ag'okwagala mu mazina ag'obutonzi ag'obulamu ng'oli ku sseŋŋendo eno. Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala, yeffe bajjajjaabo mbw'amayembe amazadde era amalungi. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.